Museveni. Museveni abadde mu America, abeekalakasiza abadde mu kaaga. Nenga bali ku social media every day okwekalakasa. Naye bwe yabadde mu America, baganda bange ba junior banno, omu yakoze embaga emunyonyo, tebangawo mu history ya Uganda. Ab'omunda bangambe ya spendinze over 600 million. Mu Uganda breeding nga mu Uganda muli ki dictator. Gw'omuntu wa bulijjo andaba, bano tebajja kulimuvinga dictator, bajja kukola na dictator. Temusobola kungamba nti mu kaseera kano abantu basula njala Christmas ya next weekend, abantu balina namere gye banaalya, mwe ne mukola embaga ya ssente ng'ezo. Ali mami furaka kyeki kyewagamba nti abantu babeera ne level kati level yaabwe omukolo gwalabye. Anti awo togamba, togamba nti nno Uganda ebreedinga. Ekirala, ongamba otya mbu nno babeera ne level, ssente zaakoze embaga eno zaavuddewa. Balina bizinensi ziriwa. Eno struggle gye nsoose okulaba abagirimu nga buli omu asitula ekizimbe kyenkana misitiiri. Struggle gye nsoose okulaba nga buli muntu akola embaga ey'obuwumbi. Otegera ndowooza? Balina ba sponsor. Bebaani. Okay, baba balina. Waliwo abalina omukwano. Baba balina ba sponsors abo. Ssente baziteeke mu bintu ebiyamba abanaku. My brother, General MK, bwe yakola birthday party. Erugogo. Ensi yonna neyogera mbu ayonoonye ssente z'omubi y'omusolo. Ng'ate ssente zaali za mubi wa musolo. Ate nekya ne bwaba yakola embaga ngeyo mwana president alimu atyo kola ki birthday party. Ekibuuzo kiri nti oba mugamba temukolera Museveni ssente zaakoze embaga eyo zaavuddewa. Abantu bakola meeting my frank ate tuzo tuzo. Ne basonda, ne basonda. Obumyu ne bwoka mu bumyu lukumi tebuva mu kidomola ky'amata. Akitegedde kubira mukama engoye z'amaanyi. Nkiddemu. Finally, olinga agamba nti abakulu abo bakolera president Museveni. Tewali kikumi ku kikumi. Nope. No project ya Yoweri Museveni ya jitani. And he has successfully achieved it. Kolabao any sign of the opposition in Uganda. Omukuru principle, principle. Yabade yukure ininga alambula tanka zivakuba mwazileta Congo. Uchimu ya nduwozi. He's always in and out. Junior way, yako zimbage ya menyebi toke. Sente zivawa. Chimbuza. President ya fandinga nuku. Omanyiru wachi? No wachi. Emukuru ya chayagala. Kolabao sign yone opposition mu Uganda. Sanja sewa nyenyeze ekintu. Kiriwa. Pressure weli pressure. Pressure eriwa mu muli bannamawulire. Mu biseera bya besigye nga buli ddakiika asatu waluti ya gas akola ki anyooka. Nabadde ku police headquarters. Nga mmoloka za police zikuba tiya gas zimaze emyezi mukaaga mpya bazieta n'omuddo ogutuusa mu bank. Kati strategy zanja. Genda mu muli bannamawulire mugendeyo. Strategy Mr. Gashumba. Ke wali strategy. Social media. Fwe tuyise. Ebe muyise. Waliwo omukulu omugwenda byenga agamba. Mbuno ne South Africa abantu ba socializing angamu. Banda gayo party mu South Africa Mandela nga alwanyisa obukabulu nga bapopinga champagne. Munda gayo party mu Museveni nga bali mu nsiko. Ekifemba yo. I'm willing to bet my hand. Munda gayo kupatiza abana ba Museveni nga bafumbirwa. Eri yakoze embaga ngono mwana anupu gye yakoze. Bano they are users. Era gwanda bo mwana omuto togezane weta ba mwine bintu bajja kutira bwerere. Mr. Gashumba yabakene cyane bakuyita ku mukoro ogumu ogwa abantu okutogenda. Ah. Rwaki sigenda balwadde. Ne musajja Bobiwine musajja yali musajja. Bobiwine mu at a personal level tumanyiganye. Ne Bobiwine a sanctioning radical extremism ku social media. Ben radical extremism bwe butujju ku social media nti buli bugota kiriziganya naye asana kufa. Nalaya abavuko mukaga debe kalakasa. Ngabagama Museveni dictator de bichi bichi bichi. The same people bwe posting ache sikiriziganya nabo. Ngabakugumba. Sikulumba ne mama wali e Masaka ne bamutwalira ne tubakubye era Bobiwine yambulokinze ne ku Facebook yambulokinze banangi tukubye no pafugire na ku social media mukyalira ba ate kyali kituza next year it's the official launch it's official launch so binagwa bichali biwanvu nyi ekirimpo nze chengeza ko kokola ku kulaga abana abatonga mu temubira mu bintu emujja kufira mu mwe mulwana abagabana bachi balala mumulwana nsi yabajyo gama nti breeding nga bwina kokera kubusabala beach ngo swimminga nsi yaweyo andi yagamenti ni wakwata kubabira na chechifuke mbozi eh gamenti wabira ni muchara we abantu muchifule mbozi anti by the way buli lwokwata bible no layiro ba Quran you are subject to scrutiny no po government last year you were 3.9 billion is your official is your official ekitwa lwaki tubako mutoke bakosa sente z'omuwi w'omusolo
Okitegedde? Ontegera ndo. Gwetusula kunga nti Uganda etonya musaayi. Nga gwosiba olya buki bulamu. Oyinza kumbaga eyo American Embassy singa yirabye. Oyinza filing empapula mu America nti Uganda batta abantu. Okitegedde? So kyekyo ni samale. Kambale kendo. Tuyanza muzi.